chokubiri tugenda kubanga tuogera ku nyambala eriwo kubanga kati nyambala yo eyogeza abantu obwama nenga tugenda nyambala eno tutandise jo wabula ntino waliwo nyambala erudde ngeri kumulembe obanga eri mugwanga ogeza nga minisikasi tuagala okunaku olwaleero buli muntu atuwe endowooza ye nyambala kijo wulira ntine nesitaza omuntu nga ayambadde kataiti kamiimo oba omuntu ayambadde minisikati yeman kale I am a mini. Kugamba nola bakati nawa bayita mkubo nga yesita za abantu nyambala eyo si nungi nyambala kale yandibadde ku kale kale bw'oyambala empale yo naddala kati nga nzijambadde empale bw'oyambala empale yo mpanvu no nga nenenene mukko tekwegamba teri tayiti ate n'ojambalirako t-shirt empanvu enyambala teba mbi eba ekuwa ekitiibwa naddala bw'oba omukyala oba omuwala nobika kwegamba akabina kwegamba n'obwoba otambulula banti oba onyumye n'akulaba kati wakati w'empale ekutippye n'emmini otwalawo ti kati ntwala empale wakiri empale empale nga tekutippye bakugambaenda siri muganda kwegamba Yeah, sir. What's worse? Is it tight pants or miniskirt? What's worse? All of them are bad. All of them? Because, first of all, by you wearing those clothes, you are tempting people to see. Because somebody just to admire even the legs alone is a sin. Thank you so much. Yes, Omukuru Agami, tewali byakulonda kuwabula nti nno byonna bibi n'agamba ne bwoba oyambadde minisikati n'olaga amagulu kugamba osikiriza abantu abalala ate obateeka mu muudu nga bwe mutegedde n'agamba ye ku byombi minisikati ne tight pants byonna talina kyayagala ssebo gwe onfunda naki tight pants oba minisikati nfunda ne mini lwaki olw'ensonga kiba kibi nnyo okusanga omuntu ayambadde akantu n'omulabanga bwe yazaalibwa una kamba de nenga botu nulamu wala mu biri mwere awo ngena ne mini we we galachi we galachi bwe wali abambala buline kamukwata yina no mulabira dala yinanga bwe yakula oba mini skirt oyagalachi ogama wachi nzono kwambala naka tigamba mu nyankole yona ni bibi yona ni bibi Ono yagambye talina kyawagirako n'eki nakimu agamba nti abakyala oba abawala mwambale engoye ezimalayo emibiri gyammwe n'aga nti wala abasinga omwennyamiza n'osanga oli nga yina n'enkovu kyokka ayambadde minisikati yes ye bwatyo bwayagambye nti no ye ezo engoye taziwagira ye maama lwaki byonna bibi kati ayambadde mini nayambadde kano akamutippa byonna byebimu wali oba obanga alabye omubiri gwonna nawana ayambadde mini era oba omulabye eki omubiri gwonna naye ate examples katugwe madamu nanye tubuuza eyo mini oba oyambadde mini oba si mini kati ntunde neyeesika naye wenyimirireko bawo kati ati ngambye nti nfunda ne mini okay nga si kwambala kati singa oyambadde kali singa twakulabye dda eno twakulabye ki eno naye ati si mini naye olaba nfunde ne mini nankemu ono omutereezeemu kati olaba waliwo mini ezisenkana sawa zino eyo giyita oyinza ogiyita mini naye si mini waliwo bali abambalira ddalaakomeeno okiraba akoko kabeera kayitirira eyo tebana mini okuyita ku maaso za ebeera half mini ndowooza ebeera half mini naye akati oke katwebuuze kubanga abootunulire ennyo ebiseera ebyo bo bannaffe abasiraamu bakisangulirawo ddala tokkiriza bakulinnyayo abanaffe abamakanisa n'ekereziya nazo zaavuddeyo ne zigamba nti no bannange omuntu ayambadde mini era emabega otwalabye waliwo omuwala gwe bagobye mu kereziya naye amakanisa agamu bakyaliyo
abambala mini n'obugoye bukamii moba kya agenda yo neyo kereziya yavudeyo negamba tuwachali mini obengo ye zesita za okukola ki okuyingira kaso before che birala bi mugamba nti bananga a wano mini tetu wano tuwagala oba mini batu isabubi tebandigeze before baby ti nabamba de mini kate chokula ekisoka kyo na buli omundo oza omuntu wandigenze mu kusinza tino yambala mini okusinza Tesintu ekikulu ennyo kusookera ddala. Kubanga ogenze mu maaso ga Katonda oli bukunya ne Bible ekigaana. Yambala olugoye olusaanidde oluwanvu wadde kasa olugoye luba luyita ku maviivi toluba lumbi lukuba ekitiibwa aba lwambadde ate ne mu maaso ga Katonda luba lumuwaati lumuweesa ekitiibwa. Kwegamba te ddala mu kyaki ye mmini tiyeetaagirayo ddala. Yennyabo. Munango mchado nongeza kumujia mwe vigambo. Nenu gama chatecho mundongo chiri chitia. Nangama ne mundongo. Natuwe chokulabi lakuna nga waka dongo kamu. Waka dongo kamu tebambala mkuna miyo. Ne teba kupa mziki wa weta nyuma. Teba zina kustaji netu nyumirwa. So we vale nyotu kwa yanziza. Ya wanda hivye ndonga vye za. Hivye waka dongo kamu wabi manji. Are you going to take a shower? Where are you going? I'm going to work. To work? Yeah. You're going to town? Yes. Dressed like this? Yeah. And you think you are dressed? Katibogene no gum bachala chimpadi. Never call a charge of gambocha. Can you put on something decent? Okay, okay. Hey! Tell I can go in kick. Now, honey, I really have to go. Eh, Kazova. Nego mukazi ogude dalu. What? Are you insane? Oro yambade. This is a dress, Dixon. No, don't laugh. What are you trying to expose? Is this a dress? Yes. You go back inside. I have go to go to inside. Work. Go back inside. Dixon. Diamond. Bono yambade ngo isegerekeka. Ngiye kugira. Uno mukazi yitaye kutwala butwazi mutabika. Bonofu, bonayamba lengwe sitekeka njakugulira.